Kusolo TV kwoli butereva enkyaleero olunaku lwa kusatu enaku z'omwezi 30 omwezi ogw'ekumi mwaka 2022 amanya gange nze tusima Apollo buli ku makyasa wa 2 bibeera bya bufuzi nakubaganya birowoozo ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Buli lwa kusatu tubeera ne Harold Kayija yamyuka Ssaabawandiisi w'ekibiina eky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change FDC. Tubeera ne Honorable Godfrey Kiwanda Suubi ye NRM Vice Chairman ku lwa ekitundu ekya Buganda kubaganya birowoozo nakwongera okwekkaanya ku nsonga ezigenda maaso. Bingi ebigenda maaso olwaleero ensonga ya Ebola lockdown yayongezebwayo enaku 21 kitegeeza nti abantu abawangalira mu district ya Kasanda ne Mubende bakyali ku mugalo. Ekyo nakyo kibaddeko ebibuuzo twakyazaako mukulembeze okuva mu kitundu ekyo n'atugamba nti lockdown eno teri justifiable nti no bulwadde buli mu katundu katono nnyo butundu butono nnyo gombolola ziringa 2 zokka tekyandibadde nga kyetaagisa okukuba lockdown oba omugalo ku district 2 n'ambirira. Ensonga z'ettemu erigenda mu maaso n'okulumbibwa kwa ebitongole by'okwerinda omuli police ne installations olumu ez'amagye na battemu bano nga batagetinze mundu nazo zikyagendera ddala mu maaso. Pozi ensonga evuddeyo ate ye abductions ze bayita abductions ne disappearances nga aba opposition bagamba nti abantu baabwe abasinga babuziddwawo abamu tebalabika ate n'abamu bamazeyo ebbanga ddene. Ensonga eno floor ya Parliament Honorable Zake Francis owa Mityana municipality yagireese era n'awagirwa ne leader of opposition ku mukutu gwa Twitter owekitiibwa Mathias Mpuuga ng'agamba nti bakoye baminister oba buli avaayo mu gavumenti okwogera ku nsonga eno okuvaayo nga ali mu denial okwegaana oba okuba nti babawaayiriza nti ebintu bino tebiriiyo naye ng'ekituufu ebintu gyebiri. Harold Kayija akubuuzeeko tutandike program. Mikwano gyange bannaffe tuli mu buwambe mbalamusiza nnyo mbebaza emirimu gye mukola abagina njagala okusaasira abo bonna abalina obuzibu njagala okusaba abaana ne Makerere University olwayo gye mugenda okulonda akalulu muna FDC wange mukole ki mumpeera akalulu asobole okulaba tukwasaganya ekintu abebusoga nzijayo olunaku lwaleero ngenda mu Busoga olunaku lwaleero so abeewe njeru nja babuuzaako katono then ngenda okulaba nga nkola ku mirimu gya kibiina saidi eyo sijja kulwa mu kubuuza etandike program kale. Kayija ndoza tugende ku nsonga zennyini njogedde ku nsonga 3 oli waddembe okutandikira ensonga ya lockdown yayongezebwayo ensonga y'ettemu targeting emundu ensonga ya abductions ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Neyanza nnyo neyanzege oli bw'alaba ensonga z'oleese ayinza okukwata programu yaffe enkadde endala n'alowooza mbu repeat naye nga si repeat kuba ensonga zifuuse za bulijjo. Lockdown kifuuse kya wano ngenze nendaba nga bagambye nti buli lunaku abantu 46 bafa siriimu. Tunatya okufuna lockdown ya siriimu. Jagenda okugamba nti nabali wali basula njala nabo tubeera lockdown so bifuuse bya bulijjo. Abduction oba kyogambye okuwamba abantu nga tebeeyagalidde ekyo nakyo kifuuse kiwirire nno ddala. Bakwatangayo omu n'afuuka kitono nefuuka isolated issue. Mukadde wange Imam Kasozi olunaku lumu yali ampa akagero bw'empologoma yagenda nebeera nga wano n'ente 3 emu nga mu nsiko nga beekwese emu nga njeru endala nga ya black endala nga ya brown. Kakati negamba nti nejja negamba zino endala negamba
eya black neya brown negamba enjeru eyo ogiraba ejja tukwasa kubanga erabika mangu munzikirize enjiri eveewo wamma oli mutuufu eno enjeru ejja tukwasa mangu bwe mala okugirya nejja neyekobana neya brown negigamba naye ono wa black nga tatufaanana nange wamma tulafe tuli wa brown tatufaanana nziririza muli effe tusigale wana bafaanagana after all ona wano afuuka bwene naye nekkiriza bagenda okutuuka okulya eya brown ng'empologoma tekyalina gwe yeebuuzaako so kyatandika omwomu nafuuka banka groups kati oluusi abantu abamu basirika balowooza kikutte ku gundi abantu emyaka giyise abantu bangi nga babula nenga nekigenda nga kikaddiwa beni kiwanukwano yabula mulembe gwa Amin n'olwaleero talabikanga abantu bangi mu gy'ekinana baabula tebalabikanga abantu bangi mu gy'ekyenda baabula tebalabikanga abantu bangi mu gy'enkumi kati gye tulimu abantu babula kati bafuuse bangi luli obadde olowooza nti balaza okukwata bannemulesi kakati oli akutte pate president kulembeze w'ekibiina munnamawulire gwewamanyi nti bannamawulire banne waakiri bajja kukuba enduulu noyo ne bamutamutaliza ne bamukwata ate ekibi nti abakwata babeera tebambadde nga nze babeera bambadde nga nze nga mwami Kiwanda nga ggwe nga balinga boyinza okuyita bakifeesi bayaaye bebajja okukwata omuntu amateeka kali ku likodi z'ebitabo byaffe gatugamba nti olinga onajja omukwata jangu omweyanjulire ti amannya gange nze Harold Kaija ndi wa CID poliisi eyawali ku Lubiri high school mukoona nti sebo oyina omusango ABCD kaadi yange eyino nga njikulaga nze kukwata okyalina omukisa ogutegeeza banna abali wano n'okutegeeza oba oyina looya noya nobategeeza ne wajja omutwala yanayoga nti banna egundi bamututte wali ku poliisi kati ekyo tekikyaliwo kyenagamba ekyo omukisa omubi oguli mu kino ekintu nti n'abakoleramu ebyabwe basobola okugukozesa ne batirimbula abantu bannakigwanyizi ane nasobola nga oli alina jabuli ogundi amubanji amukolaki wano mu Uganda aliwo abantu abalina amakomera akewaabwe abagagga abo n'omunyiza obulungi bwoti akusibireko ebwe nomalayo wekisi nina omuntu omu yagenda mu maka g'omusajja omu gali up country leero ne side gye gali siyogereyo bw'agendayo nga bali abatutteyo kukola amasannyalaze aga sola kakati ne babaako ensobi gye bakola nigagaana okwata n'abakwata n'abasiba ewuweka. But I think that's an isolated case. No, I'm telling you it's many. Ugambye no, munnange bwe mukozesa ekigamba isolated, but there are many. Mwami Kiwano namanyi okwogera amazima yafuna omukyala Vera amusaako tabo ajja kuwulira up to that level. I am telling of you impunity and yes, kakati bwaleeta omulala omuntu individual nga bwaleeta omulala yes bwaleeta omulala kuba linda okajja waliwo ekiri mu mateeka citizen arrest yes omuntu asobola okwarest anti bwakwala kutwala ku poliisi yes kugambye abantu basibira abantu ewaabwe kati bwaleeta Kiwana jaga mukolere Kiwana mugana naye hano system yo nene nnyo sagitaliya kutero eninga sirabi ani bagikola ki kyotegeza tosobola nasokola agamba ye kyetagisana embeko byemba buza atandike onaga geno itebali abasirusiru
babaleta tebambadde n'abaleeta ne batandika nga waliwo akantu katono kebakola ki kebajja so tudde ku kino anti kyendi mukugamba anti kyendi mukugamba bwe kifuuka nomo mbu okukwata omuntu teweetaaga process gye nkubuulidde ne process weri mu mateeka mandi mateeka mweri naye bwe kituuka kweno embeera kati weri kabulete bakule pu muteekaawo abo abaana bonna boolaba mu bonna gwe mmanyiimu manyi muzeeyo nogundi owakiseka damulira damulira nga bakamukwata nayogerera damulira nenzija wano nengenda ku tv nenjogera damulira nekituuka nekifeedinga oyinza nakuza damulira ogwizuze kusinkana mukyala we nga n'olwaleero tebalabanga damulira so bwe tugamba mbu ekimu kyetwali tulwanyisa gavumenti enkadde kwali kukola bintu bifaanagana bwe bityo ye nga ne bookutte tebalina mmundu kati bw'okwata ab'emmundu abatuufu obakola otya bw'okwata atirimbula okola otya so that is ndowooza ekyo ekintu tekituwa kifaananyi kya ssuubi gye tulaga era kyova olaba bwe twali tubadde mutuva mu national council mu FDC theme gye twalina yali egamba facing a turbulent future mbu gye tulaga wakambwe ebintu bye byakola ki byasoba ogenze n'oleeta ensonga katono kajinga tona kuddayo eyo tunuleke mabega gye kivudde kyasinga nnyo okuwulikika towards elections eza 2021 presidential elections kize kigenda mu maaso bwe kityo tuze tuzuulira paka leero responses ezivuddeyo ku gavumenti gwe nga mmwe abali eyo ziri satisfactory ensonga eziweebwa nti oluusi abantu abakwatibwa babeerako n'emisango gye bazza nga bateekwa kuvunaanibwa kibeera mu nasoose akati eyo process eyo gye nakugambye bw'oba toyiiseemu gwenyini wamumenyi w'amateeka ey'okwarrestinga waliwo omuntu gwe baabuuziza sheeke ono ku musikiti awo sheeke mwangi bakote ani amagye gwe gambye gwe galina waliwo amagye gwe gagambye tumulina tunaye tumubuuza I think ye magye mateeka ga Uganda amagye tegatereka muntu gazetted detention centers awatekwatibwa omuntu erina kuba poliisi ekirala tifutoma nnaku saawa 48 tekitegeeza mu saawa 88 bwe ziggwako ng'oli omuta mutwale mu kooti emutwale ate amakomera gali amagaziko atandika okuba nga akola rimandi kwalga eyo ogwo omukisa ogulina tugukozesezza kiki kyoba oliko nga tuwumbawumba ku nsonga so biri byogamba mbu bya responses zaabwe baminisita bavuddeyo abo nabo bali mu buwambe okuva ku honorable Bigakania kati njagala kugamba okudda ku honorable nsinkanye nnyo baminisita bangi General David Muhoozi nsinkanye nnyo baminisita bangi naawe oli munnamawulire n'obasanga nga tebamanyi kigenda mu maaso kikolagana ministry ye kisoboka okubanga wano mu Uganda kisoboka Dr. Besigye yatugamba nti jejjodo ng'ame komanda magye ga Uganda gagenda Congo nga tamanyi katudde eri honorable Godfrey Chwanda ebyo birasibyogerako no katoke tumutumanirize abuzena kuba tulaba kajagala akasawa konna kali awo kubanga ebyokwogera bingi and understand the situation eriwo abatulaba mbalamusizza ku Munnyo ku Makya lwako oluusi kajja ateeka mungi ne bukaawa naye Vero wamutuwulira alabika Vero yagenze dda ku mulimu agenze ka Vero waba wali muwulira okiwanda omulanga nayenze nga Vero ali ku kikutivu naye kateekemu ogw'ekigero oguwoomesa emmere okusooka njagala okubategeeza nti ekigambo ky'okuwamba abantu ekigambo ky'okuteeka in detention abantu nga tebamanyi
ne disappearances okubulawo okubuzibwawo abantu okugenda nga bakwatiddwa naye nga abantu tebategedde bantu abo gye babateese kyongera tension ate bwe tuba twogera ku security si state yokka ey'okubeerawo nga tewaliwo road block naye obwongo bw'abantu engeri gye bufaananamu buli engeri gye balowooza eggwanga lyabwe nga bwe riri ne bwe riri. You know, there is a difference between how things are, how things ought to be, how things bibiri. Yes. Birina okubeera ne bwe biri. Bwe biri ne bwe birina okubeera byali badde. How things ought to be and how they are. Kakati wayinza okuba nga tewaliwo road block, for example, tewaliwo masasi gavuga oba tewaliwo lutalo naye nga mu bwongo bw'abantu bali insecure. That's a very dangerous scenario. Ng'abantu saawa n'omuntu atunda eno n'eno either alina omusango oba talina musango, si kirungi mu ggwanga. Of course tetunatuuka waawo kubanga ennaku ezo nali nzija ku makya nensanga nakulabye nga poliisi eri awo, nasanga bodaboda amu nga baddayo eri naye nga nze nvuga speed obudde bugenze. Kati oluvannyuma mba ndi awo ku social media nsoma, I think last week ne baŋŋamba ennaku waliwo abazigwa abazze badde bakwa ne bawanyisiganya amasasi ne poliisi n'abebyokwerinda. But the fact that nti embeera mu brain yange tenagingiramu insecurity nga ne bolaba poliisi you just go continuing out because you see you in a peaceful country. Kati naye abantu batandika okuyingiramu engeri ya insecurity, one nekiva mu kubeerawo nekigenda mu bwongo bw'abantu kati insecurity of the mind. Edda ffe mu biseera biri eby'olutalo nga abasajja baabo kati nga tudduka one day jjajja wange nakanwagi nga tuli enakawuka aba atunyumiza tulya mmere kati nga bono kati munyumya munyaga abasajja baabo ne mubuuka. Yes, naye nga yanyumya bunyumya nti nga bono banywa nontoga abasajja baabo ne batukola bino niye statement yo kalaga abasajja baabo twadduka emisinde ne mubuuka ku kijjulo nakyogedde nadduka because obwongo bwonna bwayingira. Honorable Kiwanda, yes, bw'olaba bino ebiwandiikiddwa n'ebyogerwa n'okugamba nti abantu baabwe abasoba mu 2 tebamanyikiddwa bawambibwa tebamanyikiddwa olwaleero balistinze mawulire wano 20 obujulizi bwe buli si we tugenda wenyini woyogedde nti omuntu ajja kutuuka okwogera nti baabo yes mubuuke ne ku kijjulo ng'anyumya na bunyumya gasijja baabo. Kati kino ekintu kiri two side. Of course waliwo kyendowooza nti oluusi abantu abamu abali mu bitongole by'okwerinda abakola ebyabwe which we need to discover. I think the commander in chief has to investigate this. Olunaku olumu commander in chief yava president Mujuka yava n'atowa statement n'agamba nti temuddamu kutulugunya bantu, n'afulumya statement number about torture. Naye mu wiiki emu ne tulaba abantu bakubye emigongo nga balinga gye badizayiniza obudizayinizi nga omanyi waliwo esaati ya kapere kati waliwo omuntu akuba emiggo ng'alinga ayidizayinize gyonna giyita eno gyonna giyita eno nga omugongo gwonna gulinga ogulimu designs nga ate alinga yakigenderedde nga si kwokya bwokya naye nga buggo ate n'atakoma ku ekyo kubanga tusobola okukuba ne tukukweka. But the fact that omuntu akuba ne bakuteeka ne ku social media teeka nti omuntu akikozesa with a lot of impunity either okukyawaganya gavumenti eyo oba okukyawaganya amagye oba ebitongole by'okwerinda. Kubanga ennaku zino advantage tuba tukyayina Apollo nti buli wantu ennaku zino abantu bajjawo amagye oba bajjawo poliisi abantu bakanaga nti mutujjaako poliisi kubanga insecurity ejja kweyongera mu kitundu kyaffe. Ekyali very big plus there is a vote of confidence mu magye ga Uganda ne mu security agencies zonna. Kati bwe tunaatuuka ekiseera ng'omuntu bw'alaba amagye
oba bw'alaba police adduka, then that is the worst scenario. Ne honorable president ogambye nti yetaaga commander in chief nti yetaaga kutegeera ensonga zino. Kankujukize nti y'omuye yavaayo n'ayogera n'aleeta n'ekigambo kawukuumi. Gubadde oga nti buli omu byokwerinda mandibanga mulimu ki. Nina yakimanyi nti yes, we need to discover this because nolwalo even the way they attack people. Agant kopo abantu bagenze ku barracks ejinja ne bakuba abasirikali ne babajjako emmundu at the quarter guard. We must find out whether there is something ekiri munda oba kiva bweru. So bongo baffe buleme kutuna kuba linalaba I think ndowooza omwogezi w'amagye General Claige yafulumya statement n'agamba bano bazigu bano bali bati nabyo bitu. We don't tetunaje to repeating and chicham but I think we can have more lens now okuzongerako when you use the magnifying glass if you concentrate ogenda okulanga n'olupapula lunyoso omuka so details we must do that detailing security forces zaffe. However, I want to congratulate Ugandans and the security agencies so far. Nti tuchayina confidence abantu bachayina maje bachajina confidence police tovala abantu bachaka na police yaffe temugitwala ewaffe na mutamba tubaye tuzimba police DPC yatugamba mugizimbe mugiteke ko kino ne tukane fundraising ne tuzimbe ekizimbe kyaffe ne tukimala ne bagamba ne tiles ne batugamba teka mutiles oziteka ne bagenda okusula and built by the people of Namutamba nga tuzimba buzimbe ne center zaffe kiba kitegeza nti abantu balina confidence mu police mu security force na ye ndowooza nti mwe abakola mu bitongole by'okwerinda guard your integrity integrity ya mwe kwa this is your professional boyambala ebitoje ebyo nga bimyufu the respect we give ebitoje ebyo not just those bitoje it's the security they give us bwanga ebitoje ebyo tuwa security nobody is going to respect them so tulowooza nti nebo yambala emidale n'enyweka nezigula ekifuba kyonna tewali muntu agenda kuddamu kubasaba sofi omuntu lwaki akusanga kulaiji lwaki asanga afande swan sanagamba let me have a sofi with you it's the confidence it's the trust trust ebegende vao uloka ija wolo je tweet agamba how chiwanda immediate maloke kubisawo nawe sofi when nakulaba they are proud of what you do proud of what you say baby gwa mwensa nobody want to associate with you teri muntu asobola kuba ku mukolo nagamba wona kuwulidde nakula macha nakulabe ku so people follow this program because of the substance that comes out of it kati nawe ngoluwa security forces jukira nti kino kiwalayiro okukola bulule mukirizo okuba nti waliwo abachingiramu abafera abachingiramu they are not destroying themselves kuba boteri abamanyi they don't even put on the uniform nebwa atekako uniform n'abantu okuba proud nagamba ni am a son of General so and so am a son of General Tafire ndi son of General so and so chiri necho jo nalabye my sister Natasha nga yekubisize kifaananyi ne daddy dad General Yoweri Kaguta Museveni nagamba this is the general proud generation proud of his father. That is what yes security kati it's because of the security not just because of daddy oli yanyanjulyako omwala w'omukungu omwo ne mulangu oli asaba mutabana ku mutabani wa gundi yali akula kakiiko ebyokulonda Kigundu walwazi Kigundu mwala Kigundu oli namusange Makerere kati nga amwenyanjulira kati wewe okubanga ndozo mwala nga mmanyi ngalinga mugamba tomukola ki baje ne mugamba tofaayo ebyataatawo bilala kale ekigambo kimu the whole thing kaja jembagiriza ko gamba nti bwe mbanjagala okupa my family my son Subi Kitiibwa Kirabo Kaweesa Walusimbi okubanga ali proud of their dad so ngezaako nnyo kwa professional je nyingide mbwebera leadership let it be clean anyway ku issue ya feno the other side je tulina okutunulako oluusi waliwo okusoberwa ebintu bino byonna ebibeerawo ebiseera ebimu security esoberwa actually the formal security nti olwale bajja okukwata nti bazze kukwata Kiwanda baganda balowooza nti probably baga nti oba tunayogera details ziso tunamutuuza ate it's a racket oyinza okuba yagala okukwata ono yagala okukwata Apollo yagala kukwata Kaija ne Kiwanda nga information weefulumira ate Apollo tojja kukola ki tojja musinkana naye kyensaba bwe beera nga bwetu come with time and explain
Kubanga onnyonnyola nti kino twakikola because of the security kulwange nja kumanya nti okay naye ate ekibi kwe kuba nti omuntu ono omututte n'akoma nga bamukubye emiggo because why do you torture this honorable nja kwongera eddakiika emu yokka nga tukomyewo tugenda kumulamu katono bwe tukomawo tukyali ku nsonga ya ebyogerwa ku abductions boogera abductions n'abasecurity bo boogera ku arrests oba kitegedde olaba enjawulo bo bali bagamba nti bakola arrests abantu ababulijjo n'abyabufuzi okusingira ddala ku ludda opposition baziyita abductions batugende tuwumulemu wetukomawo wetutandikira wenyini ku Soul TV program Omunnyo Ku Makya amanya gange nze Simapolo tuline Harold Kaija yamyuka sabandiso ekibiina ekyebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change FDC tuline Honorable Godfrey Kiwanda Subi ye Vice Chairman ow'ekibiina ekiri mu buyinza ekya National Resistance Movement ku lwa Buganda Region. Godfrey Kiwanda Subi tukyali ku nsonga ya abductions arrests okuba ekiwamba abantu mu ddakiika emu njagala kuddewo Kaija yawula ab'ebyokwerinda bagamba ne baminister abajja bagamba these are arrests abantu ababulijjo ne bannabyabufuzi okusinga ku ludda opposition bagamba these are abductions kino kiwamba abantu kyennyini twetaga distinction n'ensonga ya drone waliwo eyagambye nti naye bwe munomalizinga actions ezimu ng'okozesa drone kati drone buli alaba drone afunamu n'entiisa nange tenyimirako nenyimirawo mbeera nga gyakiwanga byeyogera ne Kaija akyogeddeko ekyokujja nti ne mujja mu ngoye za bulijjo zennyini za bulijjo naye muze kola arrest dakiika 2-3 nze ndowooza nti engoye za bulijjo of course omuntu yenna yandibadde in a very alimu uniform eriko erinnya escort to see this is Kaija this is Senoga and onaku olumma Kaija yali ambuuza bescort we nambuuza kino kitegeeza kino bamunyola kino kitegeeza division mwenva section mwenva once you see it because kituyamba nnyo okuba nti amagye gaba professional gaba gamanya nti gundi yakoze kino ennaku ezo waliwo abantu abamu babba ewange eyo mu constituency Jibanza Mitiana North naye bwe baali babba bagamba nti babadde balina emundu nnya naye tebalina ssasi nalimu lye baafulumya. I took them these ones babanga baali basirikale they were so professional kubanga buli mundu efulumya essasi bamanya nti emundu so and so yagirina. That's how our army is. Bafulumya bwate essasi ne bagalaba ekisosonkole ne balaba n'essasi eryo bamanya nti emundu eyo eri mu division gundi eri mu section gundi eri mu brigade gundi. That's how the army is now. Naye kati babeera nga bazze okwata ne banga bali private clothes mugira mu drones yes mwambadde ebyambalo bya bulijjo that vulgarizes I don't first of all condemning completely kubanga wayinza okubanga situation gye bagiddemu nga banajja nga tebadisigalizinze nga bali mu ngoye za bulijjo mission tejja kutuuka jjukira ne bagenda okukwata this organized gangsters nabo bali organized mu planning nabo ba planning yes no not kabuleta those are political naye I don't want to go into that so much nengezaako okugamba nti generally wabula change nze issue yange nga Kiwanda nti normally ekyo bwe kibanga kibaddewo explanation ebeerawo even after like a security brief kino kibadde niye ku lw'obulungi wammwe couldn't come nga twambadde engoye bwetu singa twajja twambadde bwetu eno mission twali tusobola gituukiriza normally amagye agali civil gakola such statements era abantu baga nti kino bakikola ku lw'obulungi bwaffe eno teringa efuuse enkola kakati naye drone vehicles n'ebirala even drones naye whether on Friday mu drone or won't take because singolo baba twali akabangali that would no musajja mubakwe mu kalangali jukira waliwo that complaint also antumba kwa motoka nambateka wansi wakabangali awabegera n'emirambo mabegako abantu bachi complaining akonnyo kwamba mbako nembinze and remember tekala from Uganda ligamba nti omutaba na musango paka nga gumaze okumukwa katako kati abantu bano bemukwata tanaba na musango machazo gamba nti I know musango he is still a suspect kakati mu drone eno nzekenya nti what the treatment yebera mu drone yomu babanga drone is just like a torture chamber it's wrong kubanga lwaki ekyo nkigamba bwenti Philip onjogera bwenti Apollo kubanga olwaleero I would be in yellow color and I would be very proud sikwatiddwako naye ensigo gyosiga tegenda komaawo
ensigo gyesiga eringa eyakalidaali nga president wawandi akadoka twayita the mustard seed bwe tuba nga tusiga if we plant seeds of violence ne bwe tunaakola tutya we shall catch up they will catch up with us whatever you are wawooli kye tulina okukola kiri kimu amagye please be professional. Be professional. Be a professional. I think your message is very clear. Atulaba Absolute TV osobola okusindika obubaka ku 070 emu mukaaga noti mwenda noti mukaaga njiddamu noti 7 noti emu mukaaga noti mwenda noti mukaaga sindika obubaka obwo ku WhatsApp oba ku SMS ezaffe eza bulijjo tokuba simu sindika obubaka otuwendo owoozayo hano dikaija njagala okwanyaganya ebintu nga bibiri waliwo ensonga eya ebyogerwa nti waliwo obuyekera ujjukira ekibiina ky'obuyekera bakyogerako ekipya mu bitundu ebya Luweero n'ebitundu ebya Central wano then waliwo ne disappearances zino zetulaba bibiri ebyo n'ebyokulumbibwa gundi security installations then tulaba disappearances. What do you make of all of that ne mu context ya human rights? Ekisooka kyenjagala okugamba abavuka opposition tibaba balimba mbwe eri obuyekera okubapanga obuyingiramu. Wano waliwo olusenkola ne abasetinga ne muyingira eyo ne abaliyo ne mufanga ebiki kuba lubalaba nga abantu banyiize oli abayagala agenti kati balabe bani abanyiiza batuuse ku eno level yagala okwata emmundu ekyo kyose nti so nti bwakyemanyi abayekera world over beefominga beetuuma erinnya ekyokubiri batera okufuna omwogezi bayinza omuteeka bagiyita Uganda Coalition Front for Change new coalition for you no Mwai Museveni bwe yali mu nsiko bayina aboogezi nga n'aba BBC babalumba okumwa biki bagamba mama ffe bayekera bakikaaki abatawaako gundi ne koni yaliko serious yayinanga omwogezi Luzayi yabeeranga na London naba nenze nga mpulidde gwoba ngamba bwobalwanyisa nti gundi gwe wanagaana n'erinnya oba onnimbye waki ekiwanyi kisibe bulungi obeeko nogwoja so zino abductions zongera kulaga nti regimu etya abantu baayo bangamba akulembeze ba Africa balina ebintu bisatu batya be bakulembera they fear those they lead babalimba ate amanyagako ebyabo kabuli wakulaba ati bakulowooza nti olabika obirabye kubanga seriously nti embeera gye tulimu negyola gavumenti erina pulaani yaayo erina okubaako ebintu byeteekawo bikange yenna ayinza okugamba nti abange tusituke kwakati nga kinagamba ekikwasiza Kabuleta n'ogamba nti message ye sectarianism yabaddemu obusosoze esosola n'okwawula yawula mawanga nze ngera nembuuza bw'oyogera kwayogera ku busosoze n'omuyita nti mubi ate oyo abukola osooka kukakasa nti bwo weebuli ate oyo abukola Kabuleta alina kyayogedde muyita gweyinza ogamba shock Kabuleta reveals this obuzanyega shock mbuki kikanga ayogedde bikanga ayogera ku buli omu byayogera kumalwa awaka ewaabwe nga boogera ne bannaddiini nga boogera njogera ne Kiwanda nga njogera naawe byebintu ebiri mu bantu eboogera lwakuba ekyaba akoze nti abyogedde mu lwatu nga bwola mutamiivu w'okukyalo aga nti apo toziika kati ng'ogenda ng'omukuba naye nga tokola ki toziika bazze leero okukola ki okukusako apo tosula ku bafu apo omwokola tetuwala bantu ng'era kituufu ng'oluva ewuwo mbwefuula ng'endamirowooza nga balirwana ng'obayitako kakati oyo awadde messenger red TV soti ebisa kitaawo n'okwata n'ogyasa temuse ye tuwadde information mu kitaawo akoze ase ebintu bino byetaaga okwekebera
abali mu poliisi bw'obasanga kiki banyumya n'abo abazze okukwata kaga naye munnanga abatugira ati abali mu gavumenti obagamba kiki kibagira nti abantu boogera fe aboogera singa twogera ebintu ng'abantu si bamanyi singa tubaswikinga ono naye tuba tuzze kuboogerera ensonga zo weeziri ezoogerwako buli lwenjogera ku bubbi weeziri no kati monitor w'okwosajjo ku Monday yatadde omutwe munene nti triliyoni eziwera 4.5 ze biliyoni 15 bazitadde mu mambuka naye ate gwongedde kwavuwala nekida buliyo kyembaga nti bannange sente enkalu PDM nagibagamba ngetandika era kadojja bulwakwata bakwata kaawo bakwatani nga ebabbye sente mbutegenda kujja mu bantu baavu kujjako twefuule tukyejjako nakino ekiri wano abduction biki neba bakwatira bino bigwerawa bino buli olaga eggwanga nga teri satanite oba nga teri amanyi buli bwe twagera ne twejjako ekintu kya okumanya president bwakyusibwa okumanya expiry date ye bino bye twaleeta ekyo kasa twakyejjako kuba oli amanya nti Katonda be Kenya olaga kakubba emirundi ebiri akoleki era ajja kgenda naye kanoma nti ayongera kufuna sente ayongera kurecruitinga abantu mu magye mu public service oba nga tokyamusobola kakati oleetera omuntu omulala nkoze nti okutuuka awo kyevanga nti oba bannaffe abatulinga emabega balinga abagezi otusinga omusajja Washington yakwata emundu n'akulembera Abamerika ne bakola ki ne bawangula bwe bawangula Washington statement yasooka n'agamba mbuleke emundu ezitunudde zireme kufuga we should not allow the guns that liberate to rule nakati bwakimala ekyo nakwala ekisanja ekyasooka myaka egi ena ffe tutandise n'okukuba olwali mbwena tegikola ki tegimala giwere 7 ne tuva ku ekyo n'agamba nti n'afuga ebi bamuga ne Washington nga kiwanda ng'okyalimu amaanyi n'abagamba kimala nankambere eno ndaba abalala bakola ki bafuga yafuuka measurement nga buli omu bwalwojamya nti ebisanja bibiri olwa Washington twamala kutuuka wano Roosevelt mugundi eno mu myaka yawanvuwamuko nagamba kati nga yekwasamba olutalo era bwamala ne bassaako kaapu kale kayijja bw'otunula kati ebiriwo ebigenda maaso byetwogerako wa atulaba ekifaananyi kyasobola okusuubira nakugambye wetulagaawo theme omulama gwa National Council FDC yabaddewo wiiki ewedde yabadde ga facing a tablet future ebyenfuna gye byongedde okukka ng'abakulembeze batya abantu baabwe ate nga baagenda ne batta eggwanga lino kansa ali ku levu ey'okuna bayita levu 4 bw'otwala ku levu ey'okuna oba tokyasobola kuwona yes nabagamba ne babegeno ne baga nti economy eri mu recession nga tebagala kyogera kyafubye just okusinga bbiri ewedde naye nga eno si inflation eno recession komuntu wage ebintu byonna tebikyatambula juzi nabadde nyumya n'abitek siwa bivulu naŋŋamba muganda enkaije ne mugamba nedda si bivulu byokka kubanga abantu gye bajja ssente bakyakaleko bakoleki bagende okugulako ku gundi nagenza okuwulira ku radio nga n'abatunda ennya bagamba ekolaki edibyendi mbwate mululinga mu November ogenda mu December ng'abantu balasa okwemanyiza okulya ennyama that all happens kakati olimu abatalina solution ng'ate tali civil ekimala okugamba nti bannange kwa mu nsi endala wadde olaba walayo prime minister Bungereza yamaze ennaku 45 yes lwaki yagenza okulaba programu y'ebyenfuna gyalize ng'ali abantu baganya gikkiriza mulaga oba muganye kankite Argentina yali mu crisis mu X2 yalina president aba buli omu ng'ajja ng'asoma nti bannange mbadde omanyi Argentina mu nsi yonna
yesinga abantu abayivu literacy rate ziringa ku 99%. Bali ati tebabategerera buli omu akola kyasobola bitegeera naye mugamba tebisobola mu weeks 2 balina president banna nga buli program funga bagoba kati fene waffe gye talina bugunjufu resigninga mawulire gayo ndabyemu presidential advisor nga yafoginze ebintu nenga soka ati gye tulaga wagenda kubeera wakamba ezina abductions ogenda kwongera okuzikola ki okuziraba wolojja n'okulaba abantu nawudde police bagigambye kati bulwatera okulagira ekiragiro ekyo n'abalala babakubiramu waliwo olabye ba SFC kyebajja bakola ojjukira abaloko defense ba traininga ennaku 3 baleeta kyebakola abantu tekigenda kuba kirungi naye bwe kitaba kirungi ffenna tufiirwa. Kayiwa Frank agamba nti Mr. Apollo Jebale ali Kalamba yasinziira ku saloni mbuuza edda abantu bayagalanga poliisi kubayamba naye kati ne poliisi yeetaaga abantu nduuza obubaka bwebwo nagamba Apollo okuweereza nze ndowooza nti obuzibu buva ku bitongole ebisuso obungi ate nga mulimu eby'abantu basekinoomu ate nga tetusobola kubyawula n'ebyo eby'eggwanga byetusasulira omusolo ono Kaweesa Jime ali Nyange Kyaggwe Nyenga Kyaggwe Enyenga onagamba nti amannya nze Mubiru webale okuweereza agamba nti nebaliza mukulu Kiwanda nsinzidde wano e South Africa. Thank you so much. Onagamba nti Apollo nkulamusiza ensonga eyo tibwabulwa yalina solution yayo yekka kuba agimanyi ono Atlas ali kutemusewo brother. Thank you so much. Onagamba nti mbalamusiza president yalina okuvaayo ku nsonga eno Yerukwago David kale obubaka bw'abatuuliriza n'abatulaba bungi nnyo naye akadde ngenda kubawa eddakiika eriemu n'ekitundu Godfrey Kiwanda Suubi tubuulire essuubi weeriri ku bino ebigenda mu maaso ebintu okukyuka kuba nedda. Statement ya Mamikaija gyakoze eri very fundamental. Agambye tuli ku level 4 no eya kansa nedda eyasoose nti omuntu yenna tolimbibwalimbibwa mu kaseera akafaana bwe katyo gwe n'olowooza nti essuubi liweddeyo nti ekiddukiro kyokka kyakugenda mu bikola bya kiyeeke. Yes kubanga okay abadde agamba nti toteekebwamu ngeri y'okulimbibwalimbibwa kuba ajja kuba kudyekadyeka ate okudyeka okwo kuba kuteeka mu mbeera oba nakwatira kyabadde ategeeza but at the same time then I want to quantify it nti neobeera ng'ebikola ebyekiyeekera byennyini gyebiri ebiririyo whatever byakudyekadyeka oba gyebiri ebiririyo don't attempt that's a leader. Era singa statement zino ziva mu bakulembeze bonna to discourage violence kuba tumanyi nti gavumenti oba bali mu buyinza tebalina role nabo gye bateeka okupulenga okulabika nti abantu tebeekyawa agayewonna ekitegeeza nayekwegata kubuyeekera bwe bubanga gyeriri anti gambye nti abakulembeze ffenna gye tuli whether oli mu gavumenti oba oli mu opposition statement eyo gyabategeeza nti it's not time ey'okulowooza nti the only way okuggyako government is violence kubanga bwe tukigendamu tekijja kukoma kijja kusigala recurrent. Olunaku olumu omugenzi Paulo Kawanga Semwogerere yali ayogera about olutalo lwe twagenda n'agamba nti ekibi ekyokugenda mu lutalo ensigo z'olutalo teziriva mu ggwanga ebbanga lyonna and that was probably why the reason why he did not even join the bush war okugenda mu nsiko kuba yalowooza nti ensigo zino zetusiga ziyinza okusigalawo ebbanga ddene okusinga nga bwe tuzirowooza. Njagala kubategeeza olwaleero nga tuli ku Soul TV basebo ne bannyabo kyosiga kyokungula life is a boomerang. Bw'ogamba nti ensi tugyetaaga twagala okuba with a non-violent country let's serve it. Our generation can make it without being violent. Kayija njagala okukaabira bannayuganda
bannaffe wetuli obuwambe bweyongedde okufuuka obuzibu. Bannayuganda musituke musabe obwenkanya kuba kiri mu ngalo zammwe. Musituke musabe obwenkanya kubanga buli omu asitula eddoboozi lye. Bwe tunayogera nga tuli batono mwe mutuleetera obuzibu nange bajja kunkima. Neffe nabo tunayogera mu ddoboozi erimu nti obwenkanya bubuze, twetaaga bino nga buli omu abyogerera. Munadini agundi pasita wange Bugingo nga byayogera, Seeka nga byayogera, nga buli omu byayogera. Kijja kutuuka okuba abanagenda nti ekimala kimala. Naye eddoboozi bwe naaba nti abakajja bwe batya. Kati oluusi vero lwabakutte ku gundi ku lwakuba si minisita lwakuba si minisita noga naye kiyamani wa Seeke omanye nedda nti buli akujja credit ku kyoyogera anoonya akasonga akaawa lwakuba si minisita lwakuba kati balowoozesa nti buli abeera mu gavumenti omulimu gwe kunyuunyunta, omulimu gwe kubonyaabonya. Mbasiibule ki mwekuume tusingane wiiki ejja. Kale waliwo omukwano gwange ennyo gwe saagala kubusamasa atulegerera nnyo w'ekasawo bayita Mwasanje Charles. Bannakasawo mwebale kutubeera nga babeera ku Munnyo ku Makya. Meya w'ekasawo ttiimu yonna egoberera nnyo puroguramu. Tubalamusizza nnyo era tulabire bonna bannakasawo. Kale n'obubaka obwa Richard nabwo tubulabye, n'obubaka obwa Rogers tubulabye. Ndabyeko obubaka bwa Francis. Mwenna abadde ku Soul TV program Omunnyo Ku Makya tubebaza. Tujja kubanga tukoma olunaku olw'enkya. Tubabaza abagenyi baffe. Tubabaza abadde mu production nama babadde naffe program. Ne Aida tumwebaze. Musiibe bulungi. Mweraba.